Gashumba ennaku zino muzimu gwa Jakana kumuli bubi. Amuntu tattika. Nchiddamu omuntu tattika. Omuntu simbuzi. Njogenda sala busazo laba omuganda agamba nti embuzi lwefa lwemanyibwa nnyiniyo. Naye omuntu omulamba. Omuntu simbwa. Njogenda kujitto ogisule kujirikiti. Bannange omuntu aba muntu. Franka Shumba, abasajja botambuliramu, abasajja botembeta, abasajja basamize. Atenga, obusamize bwabwe n'abasawo bennyini, babawera mu dola, abasajja bo basaddaka, ebintu omuli ente, bantu, bichi, Museveni tava ku ndagu. Naye gwe akusindika nti genda otte omwana w'omuntu oba mutusikire sikire ffe tumuttire wano. Naye ne weerabira nti oli ye yeeganga. Yali sefu n'emisimu ewuwe tegirulumira yo okujjako nga gibotodde bubotozi kubanga ye musamize mulungi atasamirya mu ddoola takyasamirana mu Uganda empewo azirumba Tanzania ali gwe ng'akusindika gendo tegundi gendo tegundi bannange gendo tegundi Franka Shumba omuntu tattika omuzimu gwa Jakana gutandise okutemba ejjobeera wenjogeri abaganda bange ne bannyinaze Franka Shumba atambula ayita ttemba awunyeera buwunyeeza atambula ayita mizimu mbadde njagala nnyo mwetegerezeko ku interviews za Franka Shumba ezemabega mbadde njagala nnyo Mugende muulize ku Franka interview za Franka Shumba ezemabega muulye bwe yali ayogera n'ennaku zino bw'ayogera. Ennaku zino ava ne ku script gye yazze nayo n'awuguka ne yazza bwezza. Ge gamaanyi g'omusimu ffe wano mu Buganda tebamala gatuttira baana. Nabagamba nti Jakana Nadduli we twali tumuziika tunamuteerayo olweyo mu ntaana. Nabagamba nti Jakana Nadduli we twali tumuziika namuteerayo olweyo. Muntana olu wano pesha gai ntibuli jomu uliliza Franka Shumba yes. Gwe wali olabyeko musumba nga joku uliliza njiri mukanisa. Na atayo gira kusitani olu kubanti opposite. Yes! Zomulabe wange gwensingo uliliza. Zomulabe wange gwensingo uliliza. Wamazizeo kumulama. Gwe wali tuzika Jakana Nadduli na mutera yorweyo. Nemugamba Jakana Nadduli. Ba Franka Shumba bakuse. Bani bakusse nayo olweyo olwe nkuteereddeyo komawo ku nsi tewebaka ojoyere buli eyakutigumbula. Namuteerayo olweyo omwana. Mumala gattatta baana baffe abaana baffe wanaddala mu Buganda tebamala gatigumbulwa. Nakwata olweyo nalugula nnusu zange lukumi ne ŋŋenda nalwo mu kadroni ke twatambuliramu okuva ku kitebe ne ŋŋenda ne ndukwata baali bateekayo. Nengira obaseka nemba kuba ekimmoni kuba namanyira tebajja kukkiriza nendu ganzi kayo ne mugamba muganda wange Jakana teweebaka paka ng'omaze okwera buli eyakutigumbula n'olweyo lwe nkuteereddeyo sikuteereddeyo kulongoosa kabbuliyo nkuteereddeyo kukomawo ku nsi kwera bonna bonna abaali mu lukwo lwakutigumbula. Katola bendaku zino Franka Shumba. Abeera ku TV gwa wadde okyegendereza nti Franka Shumba tachayogera. Naye bwe abeera ku TV alokompoka ng'omusulo gw'omukabaketi ani yali asuzeeko mu kazigo kumwe. Ani yali asuzeeko mu kazigo kumwe baganda bange. Wali osuzeeko mu kazigo ka single room. Nga ekisenge ye kateni. Nga kyekyawula eddiro n'ekisenge. Kakati mwenna mumanyi obubaketi temwebusaabusa baavu bannange. Mwenna mumanyi obubaketi era mumanyi buti omusulo bwe guleekaana ng'ogufuukamu kaakale ennaku zino Franka Shumba takyayogera ennaku zino omukulu Franka Shumba alokompoka nange omusulo gw'omukabaketi alokompoka n'abolokompoka nnyi takyayogera omuzimu gumutembye ejjoba era abali okumpi Franka Shumba mwali mututte butabika naye ate tekigenda kumutaasa gwe Sheira Gashumba kitaawo. Mukwate omutwali ebutabika zembabulidde. Sheira Gashumba kwata kitaawo omutwali ebutabika otherwise eddalu ligenda mmutu ttaka. Eddalu ligenda mmutu ttaka.
Yemu sinari ubye mange umbe wagala mutu tako katineri ntubi chusi. Takati Frank Gashumba atabuso omutwe. Webata mtu wala lutabika. Orumbe lugenda mutu tako. Shira Gashumba yamba yamba chitawo. Go nabiru tia museno nga chitawo ye mularuwa liya kasasi. Akati ngo mulaba ye yambude. Atambula kubye saluti. Atambula ita tembo. Atambula ita mizimu. Ebile fubisa kati dendegeze vya wansu. Ugenda kuswala mwana ange. Mubantu bagamenti uyo Frank Gashumba. Aya tuja koma kugamenti uyo Frank Gashumba. Netu gena teka keri gambeli gamba. Uyo tata wa Shira Gashumba. Shira Gashumba. Nabali okumpi chitao mumukwate mumutuare butaliko. Muzimu kwa Jakana Nadduli. Ono kuyati kumbula. Na akula gande mukozi ne chitao. Yesh. Kujja kumululumira. Ate nawe Peter Kanka kana kufuna kechiroto jebufu deka. Nawe Peter Kankaka, nakufuna kechiroto jebufuddeko. Ono mwata, namulowooza nti mba mugisudde ku jirikiti. Muganda wange mbuzi lwefa, lwemanyiwa abayo. Ayinza okuba yali munaku nnyo kumwe ku nsinga ebigambo bibi abasukka amanyi ne mumutta nga mulamba mulina amanyi g'emmundu. Naye baba wano watabu nnyo olweyo we namuteerayo. Olweyo we nateerayo Jakana Nadduli genda kwera. Olwewe natera Jakana Nadduli. Luke enda kuwera. Buli chicham. Obabuli yali murukwe. Olwa mutikumbule chonchibabu ulidi. Frank Gashumba hiru watandiki deo musule daru. Peter Kanga kampuli enaku zinogaka wa gakomba. Mwazi kaine rugaba. Olwa kubo chaina mugo kurungu bangu wa chitawa wako tuwa la masabo jasa mirida. E mwazi kaine rugaba ye chitawa asoforo kena na etizeni kumuruba ewa. Neba samira, neba teyawe mitwa jendika, neba sadaka, neba mala, neba msasuri na mudola, neba wawobuti. Nesa sila kwe Frank Gashumba. Nenga neba ya bagende etizeni, neba ne dogori furuka. Zemba muli ya dogori furuka, litu ukane li furuka. Fekula vya basadja banja basadaki na simanya vya umaba kwa la vicha basadaka habana. Nena mwana watu baunzika bafude. Atenge ila bafude uvikagani nena chema liya yowe likaguta msivi. Edogo lita andiso mufuruka kobu changa mulia miungu. Lero mwari ya muo mususaneka lutandikile kufuranga Gashumba. Ya atandiso kugwetaru, atandiso kuenguka. Elaka akati buliwabe ila rokompo kabulo komposi. Yenako la charala. Mwamu surabu wa muka baketi. Mwibi manya bali wa suze kwa mwuzikoti mwiga na babu vana. Mwibi manye. Taimwe genda kutuka. Na Frank Gashumba ya kasa siromu musange. Na musajja mkuru atambula itabweru. Na akananga kamulinge tai. Na akananga kamulinge tai atambula. Itabweru. Yesh. Walo wano mganda nga ngambi, tiye korele imo bine ke drone tezikunona ngu gambi na yoke nani katonda direct yandos. Na ngamba ye korele museven tayi na moral authority tunula kalambo kakachari ya katoka handisa. Ye kwa ino kutunula kudambo li kate museven ya ino kunsoko kufa. Nse ni ino kutunula kudambi kate. Museven ya ino kunsoko kufecho nchiku gamba mganda wangi. Era, bino bitu daba nange, wenfanga, aero bia wende wumu ne mukama yanganyo kudamu kubyo gira, kwa yangani jechigambo wenfanga mukamu wako Museveni ya ino kusoko faa.